Jesse Kasirivu yati wange nakuzo mwezi nya omwezi ogwo munana lukumu edansanvu mwena ngachigambibwa ndi yati wakupira giro bya President Idi Amin Dada mbwe chati sono yali mukyala eliyamankiddwa nga sala kyolaba ono ngalumogo munana lukumu edansanvu mwetano President Idi Amin Dada yamukuba embaga ngomukyala wo okutano ku Nairo Mansion kati eyitibwa Kampala Serena Hotel era nga ku mukolo guno eyali best man wa Amin ye yali president wa Palestine omugenzi Yasser Arafat era ng'embaga kigambibwa mbu yamalawo obukadde bubiri obwa ddoola bino byonna nga tebinnabaawo Sara kyolaba yali muganzi wa Jesse Gita Kasirivu wawula President Idi Amin Dada namusigula Jesse Gita Kasirivu yali muvubuka neegatta ku band eyali amanyi mu kiseera ekyo eyali eminkiddwa nga The Cranes ate nga ye Sara kyolaba emisomo gyali giganye ku St. Francis SS olwo neyeegatta ku band ey'amagye eya Suicide Mechanized Regiment eyali esinziira e Masaka ng'omuzinyi era nga ku stage yali akozesa erinnya erya Suicide Sara wabula oluvannyuma Sara yeegatta ku The Cranes Band eno nno gye basinkana ne Jesse Kasirivu mu 1973 omukwano ne gutandika okubasaza mu kabo era mu biseera byabwe eby'eddembe bwe baamalanga rehearsals nga bagenda okulowooleza ku maka obuzibu bwe bwajjira nga President Idi Amin Dada ayagala nnyo bandi ya The Cranes era bw'atyo yagwa mu mukwano ne mwana muwala ono Sara kyolaba Sara yalina emyaka 19 gyokka President Idi Amin Dada weyamwegombera olunno mikwano gya Jesse Kasirivu omwali ba Moses Matovu Tone Senkebeje n'abalala ne bamulabula nti munnange weegendereze toyinza kuvuganya na President ku mukyala y'omu wabula olw'omukwano omungi Kasirivu gwe yalina bambi yagamba nti ze nnina okulwanirira mukyala wange era ekyaddako kwe kuba nti mwana mulenzi ono atandika okulondoolebwa ab'amagye ng'ekigendererwa kyamini kumukanga kanga ave ku Sara era aba The Cranes Band baatuuza olukiiko ku Speak Hotel okuteesa ku nsonga eno ne bamusaba yeesonyiwe Sara wabula n'agamba nti ye tajja kuta kintu kye bw'atyo yasituka n'abava mu maaso ne bandi ya The Cranes n'agivaamu olw'okuba nti baali bamugambye alekewo Sara naye ate oluvannyuma yadda ne basobola okuyimba wadde nga Sara yali agaanye okumuvaako okusinziira ku Tone Senkebeje era omukwe bwe baali mu The Cranes Band yagamba nti mwana mulenzi ono Jesse Kasirivu yalina effujjo era yalemerako bw'atyo Senkebeje kwe kuyimba oluyimba What is Love ekivuunulwa nti omukwano kye ki era embeera y'omukwano nga yeeyongedde okulinnya Jesse Kasirivu yayiye oluyimba gwegwe nnonze nga mu luyimba luno yali yeegayirira Sara akkiriza amufumbirwe ng'agamba nti yali mumalirivu okumufiiririra nyabo gwe nnonze tobana kutya kati gwe wange baba nkwekute tosonyiwala nekwesimye Kalinya tulira, sembera wano, tutese nawe Mwandu oli kuki, mulira, jimanye nange Nabanyerera wamu, tobunga, kumira kuze Sewe sika ngambo, joto manyi, uzaze omwezi nya omwezi ogw'omunana 1974 Jesse Kasirivu yawambibwa n'ataddamu kulabikako era nga kiteeberezebwa nti baali bajaasi ba President Idi Amin Dada aba State Research Bureau SRB aba famire baabalabula obutamwogerako na wajaali waliwo n'ebyagereesebwa mbu Idi Amin Dada yamusalako omutwe n'aguteeka mu friji n'okutuusa kati aba famire ye tebaalaba ku mulambo gwe wabula Sara kyolaba weyagendere wa President Idi Amin Dada yalina olubuto lwa Jesse Kasirivu era Sara bwe yasaala President Amin yalangirira ku TV y'eggwanga ng'ennaku z'omwezi 25 December 1974 nga mukyala we Sara bwe yali amuzaalidde omwana wadde nga baali bamanyi eby'omunda baamanya nti ono yali mwana wa Kasirivu Idi Amin Dada omukyala ono yamwagala nnyo era yali First Lady wa Uganda
Okuva mu 1975 paka 1979 Idi Amin Dada lwebamu kunkumuza omukono mu kibya ne bamumaamula ku ntebe. Wabula Amin bwe yagenda mu buwanganguse mu 1979 Sala yamulekawo n'agenda mu Bungereza. Eyo naddukanyizaayo restaurant ate oluvannyuma saluuni okutuusa lwe yafa ekirwadde kya kkookolo nga 11 ogw'omukaaga 2015 era n'aziikibwa ewakiso. Ate nga Amin yafa 2003 mu Jeddah, Saudi Arabia era n'aziikibwa eyo. Okutibwa kwa Jesse Kasirivu tekwaleka bandi ya The Cranes kyekimu era baali kodingayo olutambi n'era tebyali birungi. Bwe batyo ne basalawo okwawukana mu 1975 era awo Moses Matovu we yatandikira bandi eya Africa Go emanyikiddwa ennyo nga Afrigo Band. Era embeera eno ey'omukwano wakati wa Jesse Kasirivu, Sala Kyolaba ne President Idi Amin Dada baagikolamu n'olutambi olumanyikiddwa nga Bwana Jogo, The Ballad of Jesse Gita, nga luno lwaddakiika 6:7 era nga lwatongozebwa wano mu Uganda nga 16/07/2019 ku Club Obligato. Nyabo bweno zen tobana kutya kati gwe wange baba kwe kute tosonyiwala. Yongera tugobera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo egya social media ng'oteekamu Kabyanzo Media ku YouTube, Facebook, TikTok, Instagram ne Twitter. Kosa okulaba programu Lukoba ku Lukoba ku Baba TV buli lwa Sande 8:00 n'okuwuliriza Kadongo Kamu Special ku Baba FM buli lwa Sande 10:00 ne Wolokosa mu Kibiito Mande paka Friday ku 11:15 ez'olweggulo.